Akabenje kano kagudeo kusawa nga satu na ichitundu ezo kumacha. Nga Abayizi b'essomero lya Mubende Parent School abadde boolekera okugenda ku mwalo gw'ekasenyi okulambula mu kimanyiddwa nga study tour. Wabula bwe batuuse ebulenga mu kifo kyennyini ewattibwa omugenzi Muhammad Kirumira. Omupiira gwa bbaasi guweddemu omuka oludereva kwe kwagala agizze ebbali wakati mu kalippagano k'ebidduka kyokka n'eseerera olwo n'ekwata ekizimbe kibadde okumpi. Ye ddereva ategeerekeseeko ery'amagezi olulabye bino n'amalamu omusubi. Embeera ereeseewo akalippagano k'ebidduka okumala akaseera kawera nga poliisi okuva ebulenga ekulembeddwa mu Osisande tuuse mangu okutaakiriza embeera nga abasirikale bayambiddwako abadduukiriza okusikayo abaana bano mu bbaasi. Ddereeva wa bbaasi endala ebaddemu Abayizi ng'eno ebadde ekulembedde annyonnyodde ebibaddewo ng'ategeezezza nti kino kivudde ku mupiira gwa bbaasi oguweddemu omukka olwo munne kwe kwagala agize ebbali wabula nayegaana. Tebuzizza omukka nga tuli mu jjaamu dereeva olw'okwagala obutaagala kusomera mu kazi mbadde maaso nadda wabbali wano kugira wabbali ng'abazze nti bwasanga akantu nga kali kajja kukwata mmotoka eyinyize kafunvu kali naye wano. Sonko Godfrey ng'ono y'omu ku bakozi ogw'okusikayo Abayizi mu bbaasi mwe babadde bagamidde annyonnyodde ebibaddewo. Bali mu kulumizibwa ng'ali mu kuyaayaana okutaasa bulamu naye nange we ntuukidde nefunawo omwami abadde awo ne mugala nsitula nsikeyo abaana bano. Ye kansala Robert Segawa asaasidde Abayizi olw'enjegeeno ebatuuseeko wabula obuzibu abutadde ku luguudo olufunda n'asaba gavumenti okufa ku nguudo zaayo kubanga ziri mu mbeera mbi. Ekireese byonna nti akaguudo kaffe kafunda nnyo simanyi gavumenti bannaaye kubanga kati ebbanga lyemufubidde Uganda twali badde luno oluguudo terufaanana bwe luti. Oluvannyuma poliisi ereese kasiringi kyayo ne kasikawo bbaasi ebaddeko za Akabenje tutuuseeko mu malwaliro Abayizi bano mwe batwaliddwa nga tusanze abasawo bali mu keetalo ka kutaasa bulamu bwabwe. Abaddemu ng'ali obubi ennyo gye yafunye multiple open wounds. Mpulidde nti emmotoka be yabise mupiira kati n'oluzinga balance.